Yes, okay, yes, right, tugenda maaso ate nate ekyo Terafin Productions bakutuusizaako efirimu yaabwe ey'omulembe era nga tuno tugenda kuba tugiraba bulambalamba mu bitundu eby'enjawulo. Evudde nno bannaffe aba Duncan Digital Studios nate nga bulijjo abasangibwa ekyotera butereevu Uganda. Tutandika butandisa tukwanjulira Duncan Katala ng'ate naye y'omu ku bazannyi ba firimu eno etandika. Sagala kunyumiriza obunyumiriza ate nate tutandika butandisi tugenda maaso. Ronald Omusiru omusiru azini Roni entandikwa egenda maaso tolina kulika ndi osubwa ntandikwa kifaananyi batugamba nti kyomuhendo enjo ng'akwereza nga jjajja eno etandika butandisi egenda maaso ate nete bagamba ni mwesije Alex ku sikurene ntandikwa firimu egenda maaso mbulambalamba teno netandika emanyikiddwa nga kyakudduse kyakudduse Duncan Kataala ye yagitendeka ye producer waayo entandikwa egenda maaso. Nkuyisa ontaseemu njagala nziremu no Kati yamugamba Kalyama kyogenda okukola lekamu ebirime byange Gwe kambuuzi. Engeri gyengenda oteeka muno ebirime Babadde bakyafu bazibu. Bantu bano bakyafu nnyo. Bino biki genda. Bafu biki bino byo? Museze babadde mulo. Bano baali basezi. Balina ekibumbuli. Balina ekibumbuli wano. Kwata ku musajja oyo. Yagamba mbu balina ekibumbuli. Bano baseze. Abadde museze oba mulo. Kati yasooka n'akwata ekibumbuli ne yeebuuza. Twala buli kimu. Ng'amugamba ebyo kasuka ebweru gasiya. Ngambye. N'okwokyayokya kasasiro. Nga bafulumya kasasiro, ono ng'aleeta kasasiro. Ng'amugamba byonna gasasiro yokya. Nga omanyi abantu ababadde abakyafucyafu. Yafulumya wali. Kasasiro yenna gwe bajjayo. Naye nno noono omukazi naye abadde muzibu. Ebyo byonna ng'osula nabyo. Newankubadde musula bubi, naye ebyo byonna ono akwata kasasiro ng'atereeza bulungi. Biki? Sompa kabiriti ndabe. Obe ng'okunganye ne uwa. Waggulu awo entera okukateeka awo. Side one. Ojja kulaba. Byonna byokya. Ha. Nakugambye yokya buli. Ha? Njagala kulaba kikwata ku bantu abo. Kale. Njokye. Akabiriti okafunye? Gattako n'ebyo yokya byonna. Kale, ndi mu byokya waawo. Ombuzi. Biringa omusu w'embuzi. Omuntu oleeta abantu kati babikibe. Nga batandika kutereeza bintu. Kubikumako muliro. Omulagiro atattibwa ono ng'akoleeza. Bye tulaba omukyalo oli byatunyumiza jjajja mutuula ku mukalakaasa wa bitege. Nga bookya nga bookyeramu omuliro. Abantu basembereza oba mubaddemu mafuta oba biki? Why? Ebintu nga bikyuma bulala. Gwe olwayokya ne wajja waba okubaluka. Okubaluka kw'okubaluka. Kyambo kyonna kyonna. Ekyambo kyo ki? Kibadde awo, kibadde ng'olubugobugo. Ogenda okulira ekintu kiri kye bookyezza kati mbu kyabaluka ng'embundu. Ekibadde mu lugo, gwe obabaddemu mafuta. Ekintu kyabaluka ng'embundu. Wandimbuuzizza. Nze nkubuuza ne ngamba byokye naawe twesembeza bintu by'Abarundi. Firimu yiino. Ntadde bakabiri tomu ndoogo. Muzeeyi Siba bu, weza wamba nti Petro. Kati yagamba bannange. Tugenda funa. Ekintu kino oba ekibadde mu mabugo kye kibaluse. Ani nkubu? Kweni onzise. Ekyambo. Bwe kiba kibaluse ate nga miwunyo. Nkunyumiza ki? Agenda kufa. Omusajja nga tannaba kufa, Yaŋŋamba eki. yagenda n'annaamira n'aŋŋamba ekintu ekyo tekitulikanga kati ky'ogambe kitulise. Nga kisa. Mbu simanyi baakisiba nnyo obutafuluma. Gwe otwala otya ebintu bya- Kati oba otwo by'Abalundi osembeza eby'Abalundi naawe twala eri oba kye kitulise okutulika. Ebintu bya buwangwa. Ng'amugamba nti bireka bya buwangwa na nnono. Kisaanukula era Era yaŋŋamba tekisaanukulwanga kikwatibwe nga kyakwegendereza gwe okiwaludde ng'omusibe. Kankubula kisembayo. Leka naawe kati ate ono mu byonna yeekaza kuba yalina akabiriiti. Oba maama mpuli. N'agamba ebintu bino teweeriranyanga abasajja ebintu gye babijja bo babijjawa. Saaga naawe. Lwayo ebintu byakusaaga busaazi ate omulundi akusinza amagezi vaawo naawe leka bba. Ono muyinne ng'amugumya ng'amugaa kye tukoze kyamaanyi nnyo era kirungi ddala okulabika nti tukyokyezza. Kati olwamala okwokya Kalyama Nze nayokya kalya a nze mulukoma nga nze naawe oli yaŋŋambye njokye ogenda okwetegereza akazigizigi kajja kayomba akazigizigi akazigizigi wanjokyeza mpulira n'ebitugu yakwokya ebikugunyu kajja kayomba nga bikababuukirira. Omusambwa gwasula Munnange ekizibu akazigizigi kasula katabuse. Abantu bakeera bonna bagwa Kati ddalu. abantu bagwanga eddalu, abantu ku kyalo ne batandika okugwa ddalu, abantu ne batandika okufa nga buli omu waali waafiira banogoka bunogosi ne bagwere. Kale bw'atandika okunnyonnyola ku ebyo ebyaliwo abantu ndowooza olengera eyafiira mu kitooke buli omu yafa nga bw'ayagala. Byebyo ebyaliwo. Omusambu ogwo oluvannyuma lw'okugwokya ne gutoloka abantu baafa. Abantu efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Tunuulira. Ha! Abantu baafa bayitirivu. Tugenda maaso. Jjukira bino byonna omukyala yanyumya. Kyetwagala okuba nga tumanya ludda gye biggwera ne firimu yaffe eno. Kaatulabe eyafa ayinaamiriza, eyafa akunamye, eyafa abongose, eyafa abotose. Ogenda okwetegereza. Bano ye ng'omusawo gulabika tegwamutuukirako. Sambwa tegwatuukira ku ye ndowooza abasawo gibatya. Kino. Kati baatuuka bawuza kiki ekyali kituuse ku bantu. Nga bawunya. Mirambo gyali gikyuma okukamala nga bw'owulira. Kale buli omu yalaajana. Abaana ab'obuwala baagudde bubi. Kirabika oli yafa avuddemu n'olubuto. Otuuka wano ng'otawaana. Ono ye yakwata obubi ensonga buvunaanyizibwa mu nsi kikulu. Obuvunaanyizibwa mu nsi kikulu. Etabbu yali etuuse, yali etuuse. Abantu bafudde dda. Abantu abaali bagudde wano baali bayitirivu nnyo. Jjajja, obuzibu bwavudde ku muzeeyi Kalyama. Kati baagamba ekizibu kino oludda awo ekyali kivudde, njagala olabe. Ate nga omukozi wange yali yankuutira tebanga ya- Era baagamba nti Kalyama yali aleeta obuzibu kubanga omusajja yagamba ekintu tebalina kukisumulula, tebakyemolerako. Kali kye baali bakoze kyokya omuliro ne bakyokya ebikugunyu ne bikibabuukirira, ke kamanyiiro akaleese okufa kwa bano. Abantu baali bangi abaali bagudde. Gampeddemu, oh maama nze. Ono yawulira nga n'amaanyi ag'ekisajja yali takyalina. Kikyaggwerawo ddala. Kati bano bonna baatandika okutya nga balaba okufa kuli gye bali. Kyayonoonese. Emiwunyo myereere. Firimu egenda maaso. Labitabu. Kalyama agenda okujja nga bamugamba yaleeta obuzibu. Ono bamugamba ayokye ebisasiro. Kati okimanyi bwe wayokya ebisasiro oyokyeramu n'abantu. Muzeeyi Lukwago, nase yakakutuka budde essaawa zino kati kati. Yakakutuka kati. Kati kati kati. Gwe. Ngenda sinze. Yayokya ebisasiro Muzeeyi wigu yangamba nti nkyokye. Mwaleese dda obuzibu ku kyalo laba abantu bonna bonna bonna. Firimu egenda maaso lengera. Ate naffe tukyaka. Gwe. Aha. Musajja Ono we yakiraba teyadduka. Weguno omusambo ogulengera. Kazigizigi. Kazigizigi gwatawanya abantu. Ono. Nono teyali mwangu. Nono. Naguzayo. Nagunyigiriza. Basi. Yagunyigiriza. Efirimu egenda maaso n'agunyigiriza bunyigiriza. Njagala olabe. Biggwera wa? Twagala okuba nga tumanya ludda wa gye biggwera. Kaakano ekyaddirira we twatandikira nga bagezaako okulabika nga baziika. Baali bagezaako okulabika ni baziika. Semugombe. Wanjajja. Sembera wano. Jajja. Omusambo kamenya. Eno ennyumba yo. Baamala okuziika emirambo gy'abantu. Era omusamba guli ne baguggalira. Ne baguwa n'omusaayi ne gunywa. Oh. Ng'akakalu obutaddamu kufuluma. Bino byonna byonna jjajja byabadde anyumiza ono. Obulwadde bwonna obubadde ku kyalo nga buluma abantu, oba obwali ku kyalo nga buluma abantu. Ekizibu kyali kiva ku musambu ogwo. Kubanga omusambu guli gwali guwandwadde. Kati ng'abantu babeera balwadde nga tebamanyi lwaki balwadde, bamize empeke bagaanye okuwona. Ate ng'okulwala kaali kabonero akakulaga nti gw'ogenda. Tetujja kusukako awo. Badde va mu bannaffe abakyotera Film Production. Mwenna abayawagira ebina Uganda tubaagala nnyo. Kyomuhendo Angel ono nno ng'akwereza nga jjajja Ronald Omusiru wamu ne mwana mulenzi ono Duncan Kataala. Evudde mu Kyotera Film Production, tulabagane mu akuume.